okwetonda kwa General Kaguta Museveni bannaddiini bakuganye basajja bakatonda basinzidde ku bituuti ebyenjawulo ne bagamba nti nedda beetonze tebiriimu nsa ng'akyagyongera mu maaso n'okuwamba abaana abandi akyabatulugunya akyakola effujjo akyatta tanaba okwetonda kwe tebakukkiriza era ne Katonda takukkiriza okuggyako ng'avudde mu ntebe lwe bagenda okukkiriza okwetonda kwe ate nga n'ebikoloberwa byenenyezza tukalakata emyaka 4 sinabadde ndowooza nti akooye naye agambye mbu abazzukulu bamusabye Mukama kwongera omukisa. Haleluya. Wama nawe olinganga oyagala agende Mukama akuwa omukisa. Nawe oyagala agende Mukama akuwa omukisa. Nawe oyagala agende Mukama akuwa omukisa. Katonda akuwa omukisa. Akooye ge mazima. Mukama akuwa omukisa. Ndaba kumukedde. Kumukedde tiyo. Kusaana ojja kitende. Nkulindiridde mu linnya lya Yesu. Mukama akuwa omukisa. Njagala kubategeeza ekigambo kino. Temuwaana muwaane. Naye mugambe nti otufuzeeko ekimala. Mugambe nti Katonda akuyambye okubanga okyali muki mulamu. Nammwe abalya ku ssente ze muzirye naye mumanye nti wano time wanudde temutubba kisuse. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Okwetonda kugaaniddwa mu butongole. Mwalabye General Museveni yavuddeyo n'abyetonda byeyetonze bannaddiini babiganye. Nga bajja kuntwala mu kkooti yaki y'amagye gye mbaakoleza ng'ate siri musirikale. Amiina. Basobola n'okusibako omusango nagala kavumu oyine emmundu ewuwo era bakwata bukwasi ne bakola ki akukutte ate yakuvunaana. Naye waliwo abantu be nabadde mbuulira etteeka lino lye baleese nti bbi ne beemamaaza nga balowooza ddungi. Etteeka lino ligenda kukwata buli bw'oba terikutte ggwe lijja kukwata omwana g'okola ki oba muzzukulu wo. Bannaye ab'NRM kwanje muli wano muli bangi oba muyinza okubeera abatono naye nammwe mwagala ebintu ebiki ebituufu ebintu ebikyambye tuvumirira nammwe mubivumirire. Twali tusoma mu seminaaliyo baatugamba ekibi kisigala kiki kibi. Ekibi ne bwogenda e Bulaaya mu bazungu ne bw'oligenda wakisigala kiki kibi. Ekintu ekibi katukweze ng'okukwata abantu nga tebalina musango. N'osanga omuntu ng'agamba kirungi babakwate beepangapanga naye nga tebakutte ggwe. Amiina. Amiina. Nolwekyo ffenna tuli mu lutalo naye si lutalo lwa muntu. Era Pulezidenti Museveni ovaako abantu tebeetaaga muntu bayina. Twetaaga kumanya nti ekibi kiki kibi era ekibi ne tukikola ki ne tukirwanyisa. Kati kambawo ekyokulabirako ekibi ekyokusosola mu bantu kibi. Nze ndi Munyarwanda. Ndi Munyarwanda nze Kavuma. Siri musajja Muganda. Mpulira nnyo ennaku nga boogera ku Banyarwanda tibabonaabonya Bannayuganda. I feel bad bwe maatambula ne mpulira omuntu ng'agamba waliwo faaza omu gwe nasanga n'agamba mwe nga faaza nno by the way tutudde naye naga mwe naye katulinde obudde ne mubuuza naye faaza lwaki ogera bwotyo mwe muli mutoonyabonya ne ngamba Kavuma ddala mbadde wano erwange nali mbonyabonye esaani emmotoka yange ezi nemmotoka zenvuse mu bulamu bwange nga faaza. Museveni yali ampaddeko emmotoka nze neekolera bwekolezi neneerimira neneeyiza naye kati Museveni bw'anaavaako ng'abonyaabonyeza abantu naffe abatalina kye twakola naffe kiboneebone. Nze actually ekyo nekiŋŋambisa bannaaye omusajja ono asaana avaako abantu bategeere nti waliwo abantu abaki abalungi. Nolwekyo abatulaba obubi gaffe Abanyarwanda oba Abakiga oba Abanankole si buli munankole nti muki mubi. Naye Abaganda bagamba omulya mamba abeera atya n'avumaganya ekiki ekika kyonna. Nolwekyo omulya mamba oyo mumutuwonye. Obuyinza buli mu mikono gyammwe. Omukama abeere nammwe. Omukama abeere naawe. Omulya mamba tumubawonye. Ebyo nno agamaanyi Museveni yeetonze ng'alowoozaamu n'abantu basanyufu simanya bajja kuwulira bye yeetonze bakkirize. Byonna yeetonze byappa abantu babiganye. Yatonze bw'ati.
lead this country for almost 40 years without He even knows for almost 40 years. corruption. I appreciate you for your protection, sustaining us with good health, physical and mental strength. Mwangadde. I also appreciate you so much for our family, our children, their spouses, and our grandchildren. We appreciate you for the wonderful teams of people we have worked with throughout these years on national levels. You give us wisdom and leadership skills at every stage to work with all kinds of people and with your undeniable support and blessing. We succeeded to win every battle, and we think that we have laid the foundation for the long-term transformation of the country. Acknowledgement, responsibility, and repentance. But we acknowledge that we are human and have missed you and made mistakes in one way or other. Forgive us, our Lord. Also, there has been laxity, negligence, and lack of diligence on the part of the team of leaders we entrusted with responsibility and resources to develop this region and the whole country. Corruption has also continued to hinder progress in many ways. Therefore, many of our grassroots supporters have become disgruntled and angry and often have an erroneous perception that our government neglected them, Yes, failed them, or forgot them. you neglected us, you forgot us. Because you don't want us, you don't love us, you only care for your family. Only, not Ugandans. Ensi nebakoye bamuneetonda emirundi 10. Buli muntu akoye. As the top leaders of the movement, we humbly have responsibility for all the mistakes made by ourselves, our agents, and representatives. We therefore stand here to repent and ask for your forgiveness and forgiveness of especially the people of Uganda and the whole country. Especially the people of Uganda and the whole country. Bino General Museveni yandibadde ayogera bino okwenenya bino ng'amanyi edi mutamutadde abaana ba Buganda bamaze mu komera emyaka 5, myaka 7, myaka 10 ng'amanyi nti abatadde bonna byatulugunyanga abajjanja ate nga abayirida bawadde obwenkanya ebikolo byonna byakoze ku bannayuganda nga bivuddewo ettaka ly'abantu lye babbi bagwe ku ttaka nga bazze ku ttaka lyabwe yandyenenyezza bino ng'obwakabaka bwa Buganda busasudde ssente zaabwo okitegedde naye byonna tewali kye yakoze kati yeenenya ki asaba kisonyiwo kyaki okitegedde ekisonyiwo asaba byamakweka nsaamu tuvude abannaddiini bagambe nti nedda ssebo olina kugenda tewali kirala. Lord, restore the favor that we had with them in the beginning. Bring healing to their hearts. Soften the hardened hearts and return us to the original vision of our national unity and unwavering commitment to social and economic transformation together. Bring back the love we had with them in the beginning. Komyawo omukwano guli nga bwe gwali mu ntandikwa nga bwe baatwagala nga baddemu batwagala abantu ba Buganda. Bagoboboterwa kuwamba na kutta abantu baabwe kutulugunya abaana baabwe naye nga bigambibwa mbu General Museveni era byekolanga mu gavumenti y'Obote akyayisa Obote ate mu gavumenti ye abyekolera ye kennyini yekyayise oba abikola kuba atayagala abaana ba Buganda. Yavayo ne John agamba saawoda muntu kweyita Muganda mu fenga Abaganda we are the enemy of Uganda, we shall crush you the way we've been doing. Ekiteeza kyenyumirizaamu nti buli woyita nti nze ng'Omuganda kimuluma era ajja kutta kubanga oli mulabe wa Uganda ajja kutta nga bazatta abaana baffe okitegedde yakyenyumirizaamu nti mbadde nzija mbatte era lwakwogera ebyo mufe ng'Abaganda kati mwongere mu byogere mbatte kati waliwo yeenenya ki
kikyazizaawo oba kikyakomezaawo oba kikyakomeza ebyo bikololo byali mu kukola olwaleero tewali akyayongera bikola yenenya kale oluvannyuma lw'okwenenya kuno yenenyeza mu maaso ga Katonda yenenyeza abaganda neyenyeza abakabaka wa Buganda neyenyeza abantu ba Uganda naye abaana b'abandi bakyali mu makomera kati yenenyeza biki nedda ssebo oli mutemu ssebo Bannayuganda, can you get back that love to Museveni? Can you give him that love that you gave him when he was coming here? Kizibu twalakyalwa muwogo mukwano yatta abantu baffengaji ne kati ebbanga lya myaka 4 ali mu kutta buli lunaku atta buli lunaku atulugunya buli lunaku akola ebikolobera atukuba emigga atumenya okitegedde nga tuddamu twagala omuntu oyo kizibu. Nga besibye nnyo ku Buganda nedda Buganda esobola okwekulaakulanya simu omujja Buganda mwagisanga yakulaakulana dda okitegedde ebbanga lyomaze Obuganda terina kintu kipya kye yakataddewo nga kyamaanyi nnyo kyamusitukwa kyogano Buganda ekoze ebintu ku mulembe gwa Museveni tewali byonna bisaanya obusaanya obusanzeewo obusaanya ettaka lya Buganda olibbi olimazeewo ebintu bya Buganda byonna mubibbe mubimazeewo kati Buganda ekufunyeemu ki tewali. All the natural sources in Buganda will be used to benefit Buganda. Are you sure? Are you sure? Ng'ebirombe bya gold byonna eby'obugagga byonna ebiri mu Bwakabaka wa Buganda bya mutabani bya mukyala bya muganda wa Museveni. Kakati bigenda ku benefit nga bitya Buganda nga biri mu mikono gyamu. Lwaki tembiwa Buganda n'ebikolako. Abaana ba Buganda ne babisimamu n'ebiranga bimanagingibwa abaana ba Buganda. Mubibbe mubimazeewo mbu will be managed. Will be benefiting this region. How? Bina benefiting abita abana ba Buganda nga bina mubibyo mubimazeewo. Kolo dyale kala moja mu Northern Uganda. Ebyo nebyo obugagga biri mu ggwanga Uganda ebitundu byonna ebyenjawulo. Byonna byammwe mwabiteeka mu nsawo yammwe. Kati abaana b'ebitundu bagenda kuganyulwamu bwatya. Bino General Museveni akyayogera mu bwogezi. Oba babimuwandiikira naye asoma by'atayagala kusoma. Kizibu. Poverty, ignorance, and disease in our midst. May transformation be tangible and evident across the land. Dear loving Father, we pray that you bless our reunion today. In the name of our Lord Jesus Christ we pray. Amen. Kati ebyo munadini wavireyo n'akugamba ntukooye okitegedde wavireyo n'agamba ntukooye otukulembedde kyokulembedde kimala muleke mumulimba mumugambe mazima tukalakata emyaka 4 sinabadde ndowooza nti akooye naye agambye mbw abazzukulu bamusabye negamba Mukama akwongera omukisa. Haleluya. Wama nawe oling'ang'aza oyagala agende Mukama akuwa omukisa. Nawe oyagala agende Mukama akuwa omukisa. Nawe oyagala agende Mukama akuwa omukisa. Katonda akuwa omukisa. Akooye ge mazima. Mukama akuwa omukisa. Ndaba kumukedde tivi. Kusaana ojja kitende. Nkulindiridde mu linnya lya Yesu. Mukama akuwa omukisa. Njagala kubategeeza ekigambo kimu. Temuwaana muwaane. Ewe mugambe nti otufuzeeko ekimala. Mugambe nti Katonda akuyambye okubanga okyali muki mulamu. Nammwe abalya ku ssente ze musibye naye mumanye nti wano time wanudde temutubba kisuse. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe.